Kakati nno ababadde bawakanya Bimwononekedde okubagamba ku makya nti Amerika ne UK bataddeko envumbo ku ggwanga erya Uganda n'amawanga amalala olw'okutyoba olwaku eddembe ly'obuntu. Njagala nate mwekaabireko abadde baagala okumanya wa information yeno gye njigye era na lwaki mbagambye nti leero nga 10 mu mwaka ogwa 1998 lwe lunaku lwe baalonkinga okulwanirira kw' eddembe ly'obuntu worldwide era nga baali bayita mu kitongole ekya United Nation ne balonkinga olunaku luno olwanga 10 ogw'12 buli mwaka lubeerenga lwe lunaku lwe bajaganya okujjukira abantu abatyoboddwako eddembe lyabwe n'okuwa ekitiibwa etteeka ery'eddembe ly'obuntu worldwide. Era nga ku lunaku nga luno amawanga ag'enjawulo lwe gatera okubeera nga gateekako envumbo ku mawanga agaba gayitiridde okubaamu okutyobolwako eddembe ly'obuntu, ate ng'olwaleero Uganda y'emu ku mawanga agoogerwako mu kifaananyi kino. Era nga ne Friday eya wiiki eno yennyini gye tukubye omugongo mwe mwajjira envumbo okuva mu ggwanga eri Amerika, ate leero nga 10 UK evuddeyo n'eteekako envumbo nga bwe nabagambye. Katubadde tukyali ku UK, njagala okubawa amawulire amalala ag'ennaku nti ne Canada nayo evuddeyo n'efulumya era nayo ku lunaku olwaleero mu kujjukira abantu abatyobodde n'abatyoboddwako eddembe lyabwe worldwide. Olunaku luno lwalonkingibwa mu mwaka ogwa 1948 mu kibuga Washington mu ggwanga eri Amerika era ne lulangirirwa ng'olulina okubeera nga balujaganya buli mwaka okulwanirira eddembe ly'obuntu worldwide era nga lwali under the United Nations oba ekitongole ky'amawanga amagatte. Kati gw'abadde mpakanya mu vidiyo gye natandikiddeko olunaku olwaleero tuulokkalire era onywere era bw'obanga obadde ompakanya kubanga owagira gavumenti, njagala okugamba nti ebyammwe buli lukya byeyongera kubeera nga byonooneka. Ababaka abafulumidde ku lukalala olwafuluma ku lw'okutaano lwa wiiki eno ewedde era nga lwali luva mu ggwanga eri Amerika, munywere nnyo kubanga Canada tennaba kulonkinga lukalala lwayo naye etaddeko envumbo ku bantu ab'enjawulo mu ggwanga erya Uganda, mu mawanga ag'enjawulo omuli entalo, mu mawanga ag'enjawulo omuli eddembe ly'obuntu eriyitiridde okutyobolwa naddala ago agali mu bannakyemalira oba bayite ba dikiteeta. Era nga ne Uganda liyemu ku ggwanga erikulemberwa bannakyemalira. Kati gwe abadde awakana nti bikyali bya mu nkuubo oba bikyali bya mbumbu, njagala ogende ku mikutu egy'enjawulo nga ne mwami Google yakuyambyeko ogende onoonye Amerika, UK, Canada bataddeko envumbo ku mawanga agalimu eddembe ly'obuntu erityoboddwa era n'abantu ki in particular abateereddwako envumbo. Tubagamba ebintu bino wabula waliwo baganda bafa bajja ku mikutu kuno okulimbalimba abantu nti ebintu bye tuba twogedde tuba tetubiinaako mutwe na magulu kubanga bo tebakola research, tebatwala budde kubeera nga banoonya ddala ekituufu kyekiriwa. Baganda bange njagala okubagamba nti newankubadde mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yeegumya ng'era mu vidiyo gye nafundikidde mbagamba nti yali badde tavaayo kwogera n'atuuka n'okugamba nti ba Europeani bano oba Abamerika beetwala nti bo bakitalo, beetwala nti bo bamuwendo, nga mpaawo impact gy'afuna oluvannyuma lw'okuteekebwako envumbo. Kakati gwaje ya mu defendinga bebana abamu ku bantu betwogerako bulijjo baawo obutitimbe n'obutitimbe obwali badde bujuna abantu abangi, obwali badde buyamba abantu abayitirivu okulabika nti beeyongerayo okubanga bakulaakulana okubeera ng'eggwanga lyeyongerayo, naye ng'ate abantu bano bebamu bebali obwo obutitimbe n'obutitimbe obwali badde bugula n'addagala mu malwaliro, obwali badde bukola ku nguudo n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Therefore njagala nnyo okubakunga nti nga tukola kkungo owaffe ow'okulwanirira enkyukakyuka abantu nga bano tebabulamu era tulina okubeera nga tubalaba kyamuli, lwakuba nti ndabye komenti eyitiridde okulabika ne ŋŋamba kanveeyo nakyo nkimulungule kive mu ddiiro. Canada nayo evuddeyo neyeegatta
kumawanga gogo mbiri Amerika ne UK era nayo ne issuinga envumbo eranga mu bakungu abenja ulabali mu gwanga lya Uganda waliwo abagenda okugendera mu muwokano luno ne wankubadde nga tennaba ku officially ku launchinga ngera Amerika bwe yakola gye buvuddeko then nemala ne gamba nti bammemba ba parliament betaddeke envumbo then later on byabashaija n'alabikira mu kwabo abayitiriddwa okubeera nga batya oboleddembe ly'obuntu ng'ono agambibwa okubeera nti ne mumakomera akubirayo abantu ne mumakomera atwalayo abantu n'ate n'abatulugunya mu ngeri emu obendala naye njagala twadi meeting ffenna nga bannayuganda nti abantu bano bakubibwa mu tokya kyemba ne bamala ne bakanyugibwa mu makomera ate bwe bavaayo okujja mu makooti olwedde bavaayo bawenyera kati tolina bw'okinnyonnyola international community nti abantu bano bakubibwa mu tokya kyemba gye babakubira mu bitongole ebyabambega ne balyoka batwalibwa mu makomera kubanga baabalabikidde mu kkooti akabonero akalaga nti bavudde makomera kyovola bya bashaija byamukutte mangu envumbo n'emuyoleramu ate envumbo eno nkugambye tekoma ku bya bashaija ng'omuntu egendera ddala mpaka ku mukyala we egendera ddala mpaka ku baana be egendera ddala mpaka ku byobugagga bwe byonna byabadde ayina mu ggwanga eryo eribali mutaddeko envumbo kakati bya bashaija ebibye n'Amerika birabika byo bibi kati njagala ne ba MP abenjawulo abali mu NRM olwalero mwekaabireko Canada bwefulumya olukalala kubanga bangi mubadde mugendayo nnyunga mujjumbirayo ekyo njagala munjulire olukalala runo Canada regio okufulumya mu bbanga eritali lyawala kuba leero lunaku nkugambye lwakujjukira na kulonkinga na kuwa mvumbo bantu bayitiridde kutyobola dembe lya buntu in the whole world not country why didn't Canada moka wabula in the whole world kiri nti oli mu mawanga amagate oba oli mu United Nation ne bwotaba na mu United Nation na yenge gwanga lyo liyitiriddemu okutyobola kweddembe ly'obuntu abantu bano bo bagamba nti ewaabwe tolinnyayo totawaana kugenda totawaana kukolerayo mirimu totawaana kubaako kintu kyonna kyokolera mu gwanga lyabwe yadde okutwalayo famire yo okubaako kyekolerayo kati gwa badda akyabiyita ebyamannyo weno njagala onywere kubanga byongedde okwononekera mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nti ne Canada nayo yennyini olwaleero evuddeyo n'eronki nga bangi nnyo babadde bava muno nga babadde bakolera gavumenti ne baddukira mu ggwanga erya Canada ne baddukira mu Amerika ne baddukira mu UK okunoonya obubudamu obw'obulamu obuddako oluvannyuma lw'okunyagulula eggwanga nti bulijjo bamala okubba ekitono ekyo kye babbye bakikwata ne bakitwala mu mawanga ago ne batwala famire n'abaana baabwe ne baddukira eyo kati olwaleero njagala mwewuunye waje mugenda okuddukira kubanga buli ludda ebintu byeyongera kwonooneka amawanga agalinga nga agali mu green light geyongedde kati okkaluba geyongedde oteeka envumbo mu buli ango yonna era wano wenjo bagambira nti muleke kwerimba na kwebuzabuza nga afukana aba ekitufu kiri nti omuliro muguulira ate era mukyaguulira nibo mubate munna gufiringa gujja kubokya gubayingire ne maugwe mulyoke mu admitinge kakati bakritiki bagenda kujjanga bangi mu bujjuvu batandika gamba otulimba otulimba bwe muna nnemera ke nyomba gambi mugende mu Google mukebere leero lunaku ki internationally era lumininga ki eryeggwanga erya Amerika eryeggwanga erya UK eryeggwanga nga Canada n'amawanga amalala agali ku lukalu lwa Africa n'agali mu Asia ne Europe mugende munoonye nga temunnaba kubeera nga mbaako kye mugamba nti nno oba waliwo abalimbye munnange byebyo nno newankubadde nga mweyongera okubeera nga mwefuula abatabitegedde nenkiwa mu bitegedde ge mawulire amalungi ge nnina eri bannankyukakyuka nti ne Canada kyaddaaki evuddeyo ne gamba nti nedda ekimala kimala tubirabye tubiwulidde obutambi bubadde butambula ebifaananyi nga bifuluma abantu nga beemulugunya here and there naffe katubeere omu ku abo abayingira olwokaano n'olutabaalo luno olw'okulwanirira eddembe ly'obuntu okulwanirira abantu abayitidde mu mbeera ey'okutulugunya mu ggwanga n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo tujja kubeera nga tuddiŋŋana ntambudde ne Shei Ashraf omulombi w'edduwa olwaleero ng'ono akola ku bintu eby'enjawulo munoonyeko ku nnamba yoweeri awo omukubireko oba owulira ng'olina ebitateredde akulombere ku dduwa ojja kubeera malidaadi abankuumire atakuumira mpeera tuddiŋŋane mu vidiyo yaffe eddako nga bulijjo
mubeere bulungi, mbaagala nnyo nate mweraba.